Katuvudeyo muveno muthirifiki Gaaza. Who is the gala ya gala banana? Namu ebintu bizimu. Nse kambabuli debana mwete wewanika anga. Wota sobola. Fiki Gaaza wano nekuruye. Baso kanibavyo nebakuba Khalifa. MP. Netugamba. Khalifa nasoka dukire wa mnene CEO. Aliyani skin. Na munga vane nze bagenda kumzita. Encho inzo butansanga ngandi mulamu. Bagenda kumala unko zentia. Aliyani skin ya munga vugambi kweso mkazi indekere. Na ye na wade ndiyo ni mukola research wange. Ngendo kulaba. Omukulu Fiki Gaaza ya vudeyo. Na gaba banange. Nze nga we mundaba wano. Sinze ya kuba Khalifa oruyi. Kubanga Khalifa yali asabye battle between Fiki Gaaza na ye balabe okusinga emadown ne murana bali bagala kulwana musically ani asinga omuziki ani asinga ekidongo ani legendale wa music doza kwe kutya Fiki Gaaza kwe kuvona gaba naye nze sikubanga ko ku Khalifa munange gwe nali na ye yakuba Khalifa oluyinze sikubanga ko ku Khalifa nga tuvudda nane bino bisesa.